Harriet Nakwedde eyali candidate one up by elections wali eri Kayunga avudde nakakasa bana Uganda ababadde boogera nti bandage gye yateeka kutamalye kali ka stunt avudde nabakakasa nabalaga ekituufu ababadde boogera nga bagamba nti ono omukazi bandage gye yateeka kutamalye nga gamba nti ab'ebitongole bya security bamukuba yali alimba wabula avudde nabalaga ekituufu the buzz yuji tukugamba nti subscribing onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Mujukira bulungi yali candidate wa NUP mu by elections wali eri Kayunga Harriet Nakwedde biyalabikako ku mikutu gya social media ne ku maulire ngalaga nti ab'ebitongole bya security bamukuba era yesonga lwaki yateeka bandage kutamalye ngagamba nti yafunako ekiwundu kuliko ekiwundu wabula banayuganda basinga oluvannyuma lw'okulaba bandage eyo kutamalye bagamba nti ono yali alimba kali kastant yali ayagala just banayuganda bamukwatibwe ekisa basobola okubanga bamuwa akalulu era abasinga okuvaayo okwogera nga bagamba nti Harriet Nakwedde tewali kiri kutamalye tewali kiriko tewali kiwundu kyonna bali ba NRM aba NRM basinga okuvaayo ne bawakanya nga bagamba nti omukazi ono alimba bandage just agitaddeko ngayagala kulaga ngayagala kulimba esi naye Harriet Nakwedde bandage yajijeko kitufu ddala kikulagira danti waliwo sika ekiraga nti waliwe kiwundu ono bamukuba era ne MP we Mityana municipality zake yomukwabo abakubibwa ebitongole bya security era ya bamutwala ne bamu admitinga ngali bubi kikulagira danti kitufu ddala abekibina echa national unity platform ebitongole bya security baba isabu biddala mukaluke Kayunga mu campaigns ze Kayunga era n'obuwanguzi oba Andrew Muonge abekibina echa national unity platform babu wakanya ne bagamba nti Andrew Muonge si ye yawangudde akalulu wabula NRM akalulu yakabye n'akakiiko k'ebyokulonda so bavaayo ne bagamba nti bo si bamativu ne DR forms zonna ze balina zaga nti Harriet Nakwedde candidate wabo owa NUP ye yawangula kaluke Kayunga Secretary General owekibina echa NUP David Lewis Rubongoya avudde n'agamba nti banayuganda basinga amazima baba galaba naye waliwo abo abavaayo ne bageza kulaba nti bababuzabuza bave ku mazima so agamba nti banayuganda tulina okumanya nti tubeera ku mazima bino bye batulimbalimba propaganda waabwe tumuveeko so esonga zokwezityo bwe zikyali the buzz yuji tukyaliwo mwena abamaze kusubscribe nga big up namwe abakyali ku the buzz yuji mwe balinyi kumanga mukye kumide ku mukutu the buzz yuji nawe atanaba kusubscribe nga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna.